Abayimbi ababadde beeyita abanene mu ggwanga Uganda batandise okukankana empale, batandise okujugumira olwa Big Eye okuba nti Bannayuganda bamwaniriza omukwano gwe bamulaze. Okuva Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine lwe yalangiridde Big Eye nti amwaniriza n'amuwa akafumito ne Big Eye n'akasensi nti kati ali wamu ne Bannayuganda abaagala enkyukakyuka. Kati nno omukwano gwe mu bannansi gweyongedde. Buli w'oscrollinga Big Eye ya trendinga, buli w'osearchinga Big Eye ya trendinga, buli w'otuuka Big Eye ya trendinga. Challenge za Big Eye zeeyongedde. Kati abaana ajjayo ennyimba ze enkadde n'empya zonna bazikolamu challenge. Nkugambye ekiri ku mutimbagano, Big Eye afuuse Big Eye. Kati nno kino ekya Naggwano kyafuuse abayimbi abanene abadde beeyita bannaggwano, abadde beeyita ab'amaanyi mbu bo tebasobola kujja wa Bobi Wine, tebasobola kujja mu Nuupu, batandise okukankana empale, batandise okujugumira, batandise okukaaba amaziga, batandise okukolima nga bakolimira Big Eye mbu era kale maama era tebigenda kukuyamba kubanga tomanyi kuyimba, era ffe twakulabirawo, tebigenda kukuyamba tomanyi kuyimba, kati otutte omukwano gwaffe gwonna, Bannayuganda baagala ggwe. Bagamba ebikolimo by'enkoko tebitta kamunye, naye n'ebikolimo byammwe basajja mmwe tebigenda kutta Big Eye. Yasazeewo n'alaba amazima, n'alaba ekituufu era Bannayuganda bamwanirizza era bamuyiiridde omukwano. Babadde banoonya gwe baguyira nga tebagulaba, kale kiri ku Big Eye ye laava eyo Bannayuganda gye bali mu mulago olunaku olwaleero. Era naye abasuubizza nti agenda kubakuba omunzege banaamuwulira ate ku luno kigenda kuba kirala. Sooka olabe akatambi kano ogenda okumanya amaanyi ga Big Eye nti ate kati gaasukkulumye era kati abantu batambula bamutya abadde beeyita abayimbi ba kuno. Nuwa mutwe. Leero ngenda kwogerako ku muganda wange oyo Big Eye Star Boss. Bigambo mbirabye biyitinganye bingi bingi. Endorsement ya Big Eye, Nup okwendozinga Big Eye si kya makulu era tekirina kye kigenda kwongera ku music we. Naye nno nze ndowooza bwe nsanga posts ezifaananako bwe zityo naddala mu bantu abaatiikirivu mu ndongo mu music industry eyo, nze ndaba Big Eye aba asikowalinze ate naffe tuba tusikowalinze, kubanga bw'oba osobola okukyogerako era nga wakirabye n'okyogerako n'okiwa obudde, olowooza si kyekyabadde ekigendererwa gwe okusobola okukiraba era n'okidisikaasingako? Olowooza si kyekyabadde ekigendererwa? Kubanga era Big Eye yadde enough baked music nga bwe mugamba, naye era music w'oyo emabegako era abantu gwe baali bawuliriza era gwe baamwagalirako, kubanga wano tulina abayimbi bangi be bayagadde be bawagidde nga ne music tebalina, nga music oyo tatuuka yadde ne mu kwota ya legendary Miriquest, nga tatuuka yadde mu kwota ya His Excellence Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine, tatuuka yadde mu kwota ya Bobi Wine, nga tatuuka yadde ne mu kwota ya Mastone, Ronald Mastone, yadde mu kwota ya Bamisaki Semakula, naye babawagidde. Eh? Eh? So kati Big Eye kino kikyadde nti ekyokugenda ku NUP oba NUP nemwendozi nga oba Bobi Wine namwambaza badeeti nti yabadde amwendozi, nga no Big Eye yabadde akomawo mu bantu be, mu support base eri eyamuwagira emabegako nga bino byonna ebyamutuukako tebinnabeerawo. Yabadde akomawo mu bantu be cause naye yabadde kasengejja oba yabadde ku minzaani nga yeepimapima nti we watuufu wendi, fan base yange eriwa, baani abasinga okumpagira, baani abasinga okunsapootinga, yadde onampayo kitole naye agenda kumpa ekitole ekyo buli lunaku. Omulimu gwange ki? Nti omulimu gwange music, yadde byenyimba tebitegeerekeka era tebijja kusanyula buli omu, naye ate waliwo abanjagala. Olw'akalimu kange kano kamufuna bulungi, eh? Kubanga gwe kino tekigenda kigenda kwongera ku music wa Big Eye, lwansonga gwe era music wa Big Eye tomwagala era tomuwuliriza, naye olwokuba ate osobodde omudiscussinga, okakitegeeza Big Eye asikowalinze. Oba ntegerekese? Ntegerekese? Kubanga tomwagala music we, era ne bw'anaakola ki, ne bw'anaakola ki, tojja kwagala music we, lwansonga tomwagala ne music we tomwagala. Naye wabula wano wajja ekyokulya, kubanga mwe mugenda ne mwerabira nti abasinga okuyingira ebivulu byammwe, ate ye percentage esinga obunene mu ggwanga muno eri mu informal sector. Bantunda midaala, ndi ku mudaala gwa nnyaanya, mudaala gwa butungulu, ndi mu bummonde, bano abali mu butale bansuubula byennyanja, banvuga bigaali, banvuga boda boda, bantunda manda. Bano be basinga okwettanira ebivulu byammwe, eh? So si bali baana ba baminisita, simanyi baminisita, simanyi abakungu ba gavumenti, obwo obudde tebabulina, simanyi abagagga basudiiru, simanyi middle class, almost middle class. Kwaka tulina class ziri bbiri, tulina the working class netuwa ne middle class. Kati most cases middle class eno esinga teyina budde bwa bivulu bino, aa, unless nga balinamu interest, nga balina kye baagala okuyisaawo. Naye abasinga okwagala music wammwe be bano abantu aba wansi. Gwe bojja n'olaba nti okoze ekivulu, obasabye mutwalo omutwalo, ne bajja ne bayingira. Kati Big Eye ye yabadde asiigira bantu be kifaananyi nti bannaaye mboneredde, tinkomyewo mu mmwe, mmwe bange kigera. Kati Bobi Wine ne NUP bo balinga mumuli ogumulisiza bano bano abawagizi ba Big Eye. Oba ntegerekese nti liriri eddoboozi lyabwe, kubanga liri eddoboozi lyabwe ate lyogera ebibaluma nti bo tebasobola kubyogerako, naye ate liri eddoboozi lyabwe libyogerako nga liyita mu music, okiwuliriza, nga liyita mu kazindaalo, mu muzindaalo. So nze muganda wange Big Eye ngenda kugamba ekintu kimu: omupiira guli mu ngalo zo. Nze bwento bwenkyongera. Oluusi Bobi Wine agenda n'abagamba nti buli omu yeetaaga chance, abalala ne bakitwala nti, ah, oyo talina gwawa chance, naye oli agambye buli omu yeetaaga chance nga naye yeetwaliddemu nti singa naye Bannayuganda tebamuwa chance, tebamuwa budde, singa tali waali. Okiwuliriza? So Big Eye muganda wange, omupiira guli mu mikono gyo. Weebale kulaba mazima. Ffe sife abali mu mitima gyo, gwamanya ekituufu kikyoliko. Naye bwe kiba nga ekifaananyi ky'osiize kyekituufu, aizulu genda mu maaso era weekuumira awo. Nkuwulira, Bannayuganda tebalina kinene kye babeetaagamu, just kuyimirira nabo in hard times. Kyensabirira abasajja abo baleme kuyisaamu ggaali, yes, kuba ate oyongedde okubalabisa. Okiwuliriza muganda wange? Naye all in all, wamma wasikowalinze, ate naffe Bannayuganda naddala bali mu nkyukakyuka twasikowalinze abayimbi, eh? Wetugenda awo, eh? Bwe tumanyi bagamba tunula mu maaso ng'obudde bukyali. Mmwe bwe tulaga awo mugenda kutuuka, nkiddamu, mugenda kutuuka nga mulina kuyimbira bakungu ba gavumenti n'abaana ba baminisita. Ah, obubaka ndowooza babuwulidde era babutegedde. Ah, we tulaga abayimbi mujja kuba muyimbira baana ba gavumenti, baana ba baminisita. nga bemuyimbira ngera bemikwano gyammwe nga bannayuganda babakooye nga bannayuganda babakeese olwa enneeyisa yammwe olwa embeera yammwe gye mukolamu ebintu byammwe okuba nti bannayuganda mwabakyawa bannayuganda mwabakoowa bannayuganda temubaliiko temuli nabo ebibaluma mmwe si bye bibaluma ebibasiiwa mmwe si bye bibasiiwa kati n'olwekyo bannayuganda bagenda beesonyiwa bannayuganda bagenda kubavaako basigaze abo bokka ababafaako abo bokka ababaagala abo bokka ababettanira abo bokka abatambula nabo. Kati muganda waffe Big Eye bingi bagenda kubyogera naye gwe omutima gukube wamu gukube obe mugumu okimanye nti bannayuganda bakwagala bannayuganda bakwaniriza era bannayuganda bagenda kuba wamu naawe buli ayogera ayogere gwe baleke buli ayogera ayogere buli avaamu kyavaamu akiveemu naye gwe omutima gusigalemu nti bannayuganda baagala gwe abayimbi abo bajja kwekubya emizimu paka lwe banaaterera mu layini ne bamanya ekituufu nti nabo Bannayuganda era nabo bannansi. Ah, mbaagala nnyo bantu bange mwebale mwenna abali kumala kutugoberera mwebale kutwagala. Omukama Katonda nsaba bankuumire, tujja kuba tuddamu tugambe ebigambo. Banywanyi mweraba.